Wena kyabagamba. Benita weno zinabagamba nti Benita tayogera bingi. Ati busente zadde zibaluma nnyo. Baali bagenda kunzika. Obusente butakola na kibanja. Kati pulezidenti yangamba nti restoring ate nkwanirize omanyi amagye agakunonya genda kulaba nekika abamu balaba balina nabekole kanonyegwe anti webanka balina amaanyi nanga osanga bandize kusayiri bakukola kibakukola ekibi naye nga ffe bannayuganda abaagala ensi yaffe webale kulikayo nze pulezidenti eyandagira ow'eggwanga nakuweereza message era ne bandagira kuweereza nesente za tikiti wadde abamu badde bakuyamba waddeko abagoberera ate ffe tetwazze kuyamba kulaga naye twazze kubalaga nti betwogera ffe twagala kwogera nakonga njogera kati webale nyo abawayise no ne Benita nkubuulira olina kyewagambye nti eddembe lyo likuggiddwako mu butuufu ebigambo bye baayogedde nti oyo muwabutwa biki wa gavumenti okimanyi nti omuwala ono wabanga yavudde ku mulimu ku liivu kampani yalabye amawulire gano tekyasobola kuddayo muwa mulimu kukola because now you a state agent ensi ziri endala zigenda kulabanga mbega with evidence of videos kubanga gojagenda manyi nti eddembe oba lyejjeeko nti eno ne batakuwa ogenda eri bagamba jukira ziri ensi zikola zirina investigation ez'enjawulo nti kati gwe you already profiled you either have to work in government ministry tosobola kuddayo eri kusaba mulimu bagenda kukolako security background bakulabe nti wakimwana magye olimbega. Nero, how many people do we have here abayina ebisanyizo nga tebalina mirimu? She even qualified to a certain level gye banaweerawo omulimu? Do you know that? Wadde mufumbi eyo mbazungu mu bantu abo tofumba nga tewasoma kati alina ekizibu si bya mama naamo kutabula kacyayi anti ekizibu kyayina oba wabisoma State House naye yina be yatwala dda ne basoma obufumbi ate ekyokubiri mu State House awo olina okubanga olina erinnya nga linyoola. badde mwasaba mutubangu byanoonya bulamu omusalo badde ofuna settlement entuufu ebituufu enseera miliyoni 3 mugenda kakasa nti State House ewa omulimu mwadde mwasaba mulowooza obulamu bumulemye wasagala kuseka kozi ono ali mumugamba yani akola kozi mulimu ki mu State House naye asiiba akaaba musajja wattu naye mu Uganda mulaka mugiyita mmere kati eyo step gyokoze ey'okusooka okudda ewaka siri nabbi naye woogenda okakasa nti ensi nkambwe ali naddala eyo sayidi gy'oliko eya gavumenti afumbe mu Serena ewaani wa Protea ebya Serena ate birala kubanga Serena ye naye n'abagiinako emigabo naye ye mu Uganda ani afumba nga afuna miliyoni 3 okitegedde kuba sebo ekyewuunyisa ku nsi z'Abawarabu ezo ziraba batwala omwana ne bagamba nti kadaama wa mu nnyumba naye ng'afuna akamu ekitundu kakadde naye wano omusomesa omusomesa okuweza akakadde bafuna 46 45 giri mwana awo omusirikale akuuma eggwanga kati gokyali kuba kuuma eggwanga bakuuma ku banka so ensonga z'ono omwana bw'ozisoma mu kifaananyi ekinene tujja kusuubira tujja kulaba a few moments later naye ng'akuba emiranga ng'abaki ng'abalabe tuzze tulaba baganda baffe bashibakato basanya n'oyo yennyini oyo yamunonye si gumusa ebiryogero omuwulira ng'ataakaka abo balina akakodyo anti kyenkugamba akakodyo kaabwe kakola kati webeera tebannafuna beeyombesa namu kati olaba ali ku lusegera aluddeko ng'alwawo okufuna kati ate gwe bajje mu buwambe ebeera tebannafuna beeyombesa namu ate gwe bajje mu buwambe yaze ne bitabukatabuka awo kati waavudde obuzibu naye bwe tuba tunoonya music Vinka ye music abadde amuyina musical I support Vinka mu bawala wanaayimba Daxi Vibes nsuubira alina kingi ekyokusasula eri Swangs Avenue kuba ne kolabo ya Swangs Avenue tejja buzi tebamalaga kuwa muyimbi waabwe nti yimba naye okitegeera nyina ekirowoozo Daxi ajja genda agenda ayimbe wadde bamutadde ku ntandaalo mbutalinyayo naye nzijukira sinaari ye yaliwo
wakati wa Mickey Wine bwe yagenda okuperforming ewa Bujingo oluyimba lwe yali ayimbye ebiseera ebyo era abantu bamuli bubi. So sometimes emotions ziyitirira ku bantu naye oluusi w'osala n'amazima just like olina business yo I'm sure oba olina ky'otunda tobuuza customer wo mbu oli wa kibiina ki. Olumu nero tulina okuyimirira wakati mu muliro nga gwaka ne tukkiriza nti ebintu ebimu amidst challenges zonna ze tulimu nti twagala enkyukakyuka ebintu ebimu birina okusigala nga bigenda mu maaso. Oleka omuntu n'akola business. Kiringa bwe twogera leero omuntu n'agamba amuli mu nkyukakyuka naye temujja kukola mikolo gya mbaga. Kitegedde tebajja kuwasa tebajja kukola businesses. Obulamu bulina okusigala nga bugenda mu maaso wakati mu bintu byonna ebikola ki ebigenda mu maaso kubanga muli mu nkyukakyuka temujja kugula ngoye empya n'ogamba oli mulalu wateeseteeseddye enkyukakyuka bwe tugenda ogifuna. Ekifuba kikulemeddeko kikusiiwa kiraakira tekikutuka obussa bubi naawe alina ssenyiga nga takuggwako kozesa Lugave Cough and Flu Syrup ate gwe alumizibwa alusazi nga zikuyisa bubi ofuna ekikeeto oba gaasi mu lubuto gwe kozesa Lugave Alusa Syrup musange mu pharmacy ne drug shops zonna lyakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 na final channel kuoli ndine munna Masaka Faruku Ali between the lines kuba tochi mu nsonga omusajja omukono kataba gutwale abadde tebamulaba abadde tali bulungi naye amaze nakuba ku matu sebo oba okubye ku mukono okubye ku matu. Saagala nnyo kukyusa byasange sinze yatandika egundi sinze yatandika ebika sinze yatandika ennono n'obuwangwa sinze yatandika amawanga kati njagala kusigala ku byaliwo. Ogambe nti okubye ku matu okubye ku matu naye nga gokakasa okubye ku matu okubye ku mukono wali badde mukono abatulaba ku the final channel Focus 360 tubaniriza mukulu ono tubadde tuludde okulabagana naye mbadde mulengereyo ng'atabusa abantu abajjamu engoye emisana n'ekiro nenda sebo nze kukwatira ku kigambo kyo nengamba munywanyi ng'atabuse omusajja n'omuleego olubuto ku the final channel nga tofaga wano twatuuseewo wano tofaga yogera oyogera ng'eki nengamba final channel kyegigifuula source of information trust n'abantu ojiwa obwesigwa nti tova eri ssebo gwe kubanga obeera ne bali bagundi nojja n'oleeta wano sajja yangamba abadde mu ka meeting kukakasa tekisoboka ka meeting kwanza okakasa alabika yakatuula mu bbali ku mulyango yakawuliriza buwuliriza ebigambo ebimu yali akataapinga ebigambo ebimu ne bikola ki yali akataapinga n'atabiwuliriza naye nga ebintu ebyo byajja naye tumwebaza nti yakuma ekigambo naye nga tubaaniriza njagala batumirako mwenna mu ssemazinga ez'enjawulo gye muwangaalira abali mu America Boston awo tubaagala nnyo sebo batulaba abali e Bungereza London sebo Premier League ekomyewo simanyi obodde ogamba otya signing tuzikoze kiro kya leero twagala kuyisaako abantu eno ye season egenda okusooka Arsenal kulembera ekimeeza okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. Oli wa kigambo kyo? Ndio. Tubadde twogera ku oli wa kigambo kyo abantu njagala obalamire. Eze ziri wa kigambo. Yasi ndebereza yabo. Ndebereza yobudde n'okweyagaliza. N'okweyagaliza. Naffe timu yaffe tujagaliza bannaye. Ffe baani. So tubatumirako nnyo era njagala bategeeza nti abeebudduse bonna baddeyo era abantu by'obubaka ne baŋŋamba nti channel bakoze bulungi ebitagambika era njagala kuwaako n'amawulire nga tutandika ag'empolampola. Badi yanjokyezaayo taito. Byolabayo Saakasa alwanya abantu ono yakubye guudi ebigambo biyitiŋŋana olutalo lw'ebigambo. Omukulu oli Bulegeya. Mbikugamba ano ku the final channel. Ayagala kujja mu 231 kibanya kabonera. Ayagala kukimanya kabonera. Wali kuteesa wava abedi bwanika. Kakati Masaka ng'onaafunayo ko ku Buganzi. Kubanga essaza lya Ssaabasajja eryolaba lya opposition. Kati oyina okuplayinga double standards nga bola Nammere bwe yakubirira.
kyova olaba Bulege yakwata wanayisaamuko ku Nammeere n'asika obuwagizi mpolampola anoonya sympathy muba baagala enkyukakyuka so akuba eno n'akuba eri akuba eno n'akuba eri kati yamanya nti ab'enkyukakyuka Nammeere yabakola atya yababba akalulu kati amunyiga pesa buli wamunyiga pesa ng'ayongera okusikayo baasise so mukulu Lwaki omukulu takyukira ddala bukyusi kuba politics si ddiini anti omukulu talina mugongo engeri gyali businessman Bulege ya businessman teri businessman abana mugongo kati business so terezaamu waliwo abasajja wana babadde n'emigongo mbakumenyere waliwo spare motors paka leero oyagala mujjako gundi tukomaawo tetugendayo naye nga yo omukulu 231 ayagala kujja mu kibanja kabonera era agezaako kunyiga mapeesa anoonya obuwagizi ku ground kati kyovola Nammeere amufiirako Nammeere essaawa yonna kooti ebintu nabibadde mbiraba ssaawa yonna basobola omujjayo naye ate abakulu balina gwe baagala okuleeta omwami Bulegeya ne banne baagala kuleeta muwala wa bamuyita Saara Kiyimba muwala wa Hajati Boulevard e Masaka gwe baagala okuleeta awo mukazi munene kirungi kiri awo kinene sente weeziri akirabyeko ka video wamma Saara Kiyimba gwe baagala okuleeta mama Masaka twamufunye naye nga Saara Kiyimba amaanyi go tewali era bwe babba election bajja kuluma n'ogwengulu okusobola okukuba Nalubowa kuba Nalubowa ye ku ground kwali amaanyi weegali ate bannamasaka balayira bagamba ne bamala bakakomyawo bwe kati bajja kawulira naye nga omanye enkola NRM yo bagamba ne tuba tufunyeeyo bufunyi bwe tufunyeeyo tukwongerako tulinda wali mu kulayira mu kulangirira nga kye baakola omulamuzi Asiimwe kyeyakola n'alangirira Nammeere ate ng'abantu bonna omwanguzi baali bamutegedde nti yali Nalubowa amawulire agali Masaka sebo genkuleetedde Masaka zezo zooleese genkuleetedde mpozi waliwo n'ekifaawe Masaka bakiyita Fuuwe akalulu kaddibwamu nga akalulu abakulu baakawangula Mwero C Mwero C waatabuka akalulu kaali k'amaanyi ba DPC ne bajja naye Lwa Nuupu Ssebo yakomekkereza bazzeemu ne bamulangirira omwami bamuyita Musa Ssebo ye zooni gye nvaamu ewaffe era naliyo nnyo ng'omujulizi okakasa nti obuwanguzi tubufunye nga bulijjo tubatuusibwako Lugave Herbal Products mu Lugave Herbal Products tulinamu Lugave Herbal Cough and Flu Syrup eno Lugave Herbal Cough and Flu Syrup egenda kuyambako gwe n'atawanyizibwa ekifuba senyiga mimiro gikusiiwa ogenda kuba okozesa Lugave Herbal Cough and Flu Syrup akuyambeko yakasibwa National Drug Authority era nga asangibwa mu maduuka drug shops supermarkets clinics ez'enjawulo mu ggwanga Uganda ate emitala w'amayanja gye batunda ebintu bya Uganda ojja kumusanga ekana akafa alusa obeera na Lugave alusa syrup alusa yankendeera kasanatani kokakozesa embeera kati ndya ku mmere era bloating si kyalina Lugave Herbal alusa syrup olubuto lukutumbiira heartburn kikeeto inzikulu wakomanga ku bloating nali sinnasajjuuka embeera badde mmanyi wawangula nali sinnasajjuuka embeera anyway ojja kukozesa Lugave oyo ajja kuba asobola okuyamba gwe walusa Lugave Herbal alusa Herbal Syrup ejja kubanga esobola okuyamba bwe batunda ebintu bya Bannayuganda ebweru eddagala lino gye liri kuba lipakingibwa ku mutindo gwa si yonna ku nnyonyi liyita ne bw'oba oli ewaffe wasemba eri Sembabule funa gye Kampala n'omugaba kuteere ku Costa ne Sembabule era gyekali waliwo ebyalo ebiri emabbali ennyo oyingirako Masaka n'okafuna Airtel Extreme Internet ekugamba gwe nalina business ng'oyagala okugira ng'ogikuba abantu mu maaso ku 9,900 omwezi nga nno awo okozesa speed ya 100 BPM Mbps kitegeeza ebedduka akantu okateekayo zanero n'akalabirawo buli upload baba 9,900 ojja kuba osobola okubeera ng'ofuna internet 100 Mbps baba ziba ebedduka ate n'abaana ewaka tuli mu holiday mubateerewo internet kuliko ebyokusomawo bingi nnyo okusinga TV z'abaana internet is the way to go ezikuba endongo go deciding omwana kikyasoma wali you have a choice ku simu yo ku tab yo ku TV smart screen kati so internet eyo oboso ogikozesa abaana twongereko okumanya abaana ajja kweyongerako okumanya aji asinikiza musomi wa dduwa bwalina ebikutawaanya ebiri spiritual
bintu bikukyakalanyeeko musajja wa Katonda oyo akuyisaamu edduwa n'abanga asobola okubeera nga akuyambako mu ngeri emu oba endala. Maanyi g'edduwa ge maanyi. Anyway, nga tutandika olunaku olwaleero between the lines kuba toki mu nsonga, mwana muwala Benita yakomyewo. Benita ono enkomawo ye teyeeyagalidde. Naye mu content ono gwe tukola olaba kituukirira nnyo ku bantu nga babadde bajjonkera abantu ne bafiirwa ne babayeeya wali omanyi gwe tofiirwa. Kibadde kituukira nnyo ku bantu abo, naye kati ku internet kuno kuliko abantu abandaminding ennaku y'abalala oba obulumi bw'abalala. Benita y'omu ku bo, anyumirwa nnyo era yeeyita Madam Violence. Anyumirwa nnyo senga wabeerawo ekintu Madam Violence anyumirwa nnyo senga wabeerawo ekintu ekikwononekedde mu bulamu. Katonda yamuwa ekitone, alina ekiseko kyaseka alina ekikudaala n'ayongerako. Okiraba ekintu ekyo oba okitegedde? Kwegamba ye afuna essanyu mu bulumi bw'abalala, ye sitayiro ye, naye kyatuuse nga sitayiro ye eyo yagikozesa bubi. Ku luno bwe tumala okulonda, buli omu yalina mixed reaction ku kalulu nga bwe kaatambula. N'atandika okuyeeya, mwagamba tajja layira. Kati omusajja agenda layira jokingly. I want to think she was just being funny. Nga ye wali Madam Violence nti afuna alaba ewali ennaku najja n'asajjulawo nga ono gamba okuyeeya. Nze ndowooza okusooka yali abikola mu ngeri yakuyeeya just like a style bwebadde, naye ku luno abantu obulumi baalina bungi ne bamulinda n'abayeeya ne bagamba katuteekeko siteepu endala. Siteepu eyo mpya ne bagenda ku kampani gy'akolera ne bayogera ebigambo ebyamugobeza ku mulimu. I would want to believe nti bye bayogedde si bye bituufu. Because nantiraba abadde akola mu juice oba chai byabadde atabula eyo yonna gyabadde atabulira, but it was a food product gyabaddemu. Beba barista oba barisita oba juisa simanyi. Waliyo ne juisa yakamula obutunda akamula abadde ali mu byakunywa, abadde mu byakunywa. Kati abaana ne bamuteekako omugambo nti oyo mutemu omukulu. Jjukira eri food company senga ewulira nga waliwo kye boogedde ekyekwasaako ku kiyinza okuleetawo obuzibu mu business brand name si kirungi. So bamulumba ku page ne bateekayo ne bamugamba mugaba butwa mutemu biki. Company nga yo to save its image, it has to let you go. There are some companies gyokola ne bakugamba bwano tetwagala ddiini. Kola mirimu gyo, oba oli swahaba oba oli mulokole, naye wano todiscussingirawo ki ddiini, todiscussingirawo bya bufuzi. Okitegeera, companies have their own policies. Bakulaga bali awo, bakulaga kye baagala. Because kati ng'ebintu nga restaurant, ebintu ng'ebyo barista biki ebyokulya, tosobola kubuuza muntu nga azze kusaba kyakulya nti oli wa kibiina ki. It's like a hospital. Olina kuba nyoto. Public. So atuuka embeera emutabukako, bamuteekako omugambo mu kampani emugoba. Mbu nteekako mbu. Era okoze bulungi nnyo okuteeka ekigambo mbu, because tetulina bukakafu ba kampani yamugoba, naye ke yakomyewo wano kisibo Munnayuganda okwetikka nadda nga tebamugobye. Mwamwaniriza mu bitiibwa na yakimiddwa nga minisita. Yatumidda Bugombe era ne bamugamba nti ke bakulemeseza omulimu guli ogufunye. Kati agufunye agenda kufuna, ne bamubuuza wadde ofuna ssente mmeka, nti bukadde 3 omwezi. Namugamba kati ogenda kukakasa ssente ti State House egaba ssente. Embeera ya Benita ogiraba otya nga gwe Falokaali? Olina ekigambo kyoyogedde wano era njagala kukitandikirako. Ffenna abadde batunuulira ensonga z'ono omwana tetulina bujulizi bwankomeredde kuwa gye yali akola, ekyamugobya kyagamba ye
tetulina bujulizi nti baamugoba ne ku mulimu naye nga tubiwulira nga abyeyogerera eyo ntuvaayo ne tusenvulako mu maaso olutalo lwaliwo nnyo awo wakati era ne tulaba abantu be tulowooza nti bo bagamba baakwatibwako ku mbeera ye okitegedde abatugamba nti baalumwa nnyo omwana ono omuto munnayuganda yabadde alina akalimo ke ne wabaabo abamwogerera ebyokuwaayiriza mbu n'akafiirwa era nga munnanga akasente akabadde ajjako n'akasente n'aweerezaako ewaka era gavumenti neefuna omusolo era minisita n'avaayo bukolokolo minisita weeyo masaka ewaffe minisita wammwe weeyo masaka ewaffe era minister of local government state minister omukyala Nammere n'agamba bino bitono nnyo tubimalanga omwana kanjogere ne PA wange wano bawalinga omutwalo omutwalo gwa dola tugamba bannange sente bwe zibanga abantu bazigaba bwe bati nga nero oyinza okubaawo ne renti omwana ne school fees baamugobye ng'onoonya mitwalo 5 kakadde nga toziraba nga minisita agamba bugambi oyo ayogedde bwogezaawo baamugobye tewalina bujulizi bwalabiseeko mumuwa yalingira omutwalo gwa dola ne ŋŋamba this is a blessing kibayita blessing in disguise oba it could be a blessing in disguise eri Benita kubanga Benita babadde afuna miliyoni 3 ne bamuwa omutwalo gwa dola this is roughly 37 Uganda million shillings njagala zibazeemu miliyoni 3 njagala okwate miliyoni 3.7 zigabanyemu miliyoni 3 times 24 anedda kwata miliyoni 3.7 uzigabanyemu miliyoni 3 miliyoni 3.7 uzigabanyemu miliyoni divided by miliyoni 3 kati ogwo mwaka mulamba n'okusoba kati Benita abali kawewevu mwaka mulamba naki bazimuwadde omulundi ki gumu tumanyi tutya nti oba ne contract osanga ali eweddeko kati tugambe bamugoba oba okitegedde so kuba aludde kati Benita ali kawewevu nga bamuwadde akasente akawamu kubanga nero ekizibu kye tuyina ffenna kufuna akasente akakawamu tekalabika era kizibu nnyo omuntu ogenda mu nsi z'Abawarabu eyo kuba ekyeyo contract neggwako nadde Uganda nga alinawo akamomo akawera miliyoni 2 omwe tegedde awo nga keekutte kizibu so minisita ono yatugamba obutono nnyo ate kamusooka muweereza zino ebisigadde tujja kukola ki tujja kulaba tugamba omwana ono ng'alina omukisa gumutambulirako abaamugobye badde baleka tebamanyi kyebakola ki kyebaliko naye ng'ebigambo twagenda okukiraba kubanga ffenna Mmere twamula ebiseera eyo yali agezaako okutambula n'ebyobufuzi we thought nti eno yali emu ku ngeri gy'asobola okufunamu amawulire amalala era agamuyamba okusigala ng'atambuza ebyobufuzi era twalaba amapeesa aganyigibwa nga ga byabufuzi kubanga omwana ono agamba nti abaamugobesa ku mulimu bakibiina kya NUP abakisapootinga kati Nammere bw'avayo nga wa NRM n'agamba asapootinga aba NUP gwe badde bawalana kitegeeza amusika amuleeta eno gye bali naye within a short period of time tugenda okuwulira sente tezaafunise nze kasita nkubuulire kasita nawulira nti honorable minister amuwadde omutwalo nayanguwa mangu okukuba flashback mu weeks ezaali zakaggwawo nga yali aleebuukana ne bannamasaka ab'emmwanyi nengamba aziri zaali nyingi ekitegeeza yali tayagala bwagazi kusasula bali kati anti enjawulo za mirundi ebiri ziri era ino za countingira just omukono signature yazitowa naye omutwalo gwayanguwa kati kuba ziri zetalina kujja mu nsawo ye zazitowa ate zino zagenda okujja mu nsawo ye nkutegedde kakati tugenda okulaba omwana audio bwaliikinga twagamba tajja ziku nandi kyekyo kyekugambye nti madamu Violence ayine Katonda yamuwa eddoboozi lyayogera olowooza omukazi simufeere kifeere naye omwana oyo simukiga alabika yenna ntonga ayinza okuba mwannyinazi amannya ago togagenderako nnyo tusigale nnyo omukazi simufeere kakati
kirina eddoboozi lise kakati okitegere minisita teyasooka kuvaayo okuvaako kyayogera ne tugenda okuwulira mu nkubo nti minisita aweereza miliyoni nti yanyiigamu awo n'agamba omwana ono antyobodde andabisizza kale kamuwoyo 5 oba afunako tiketi n'ebirala koleki akomewo omwana azizira kakati mu process eyo tuwulirako mu audio buli obuliikinga nga I think some group egezaako okupika omwana ono emugamba you deserve better group yali temugamba you deserve better anti nyina kenjagala okugamba amawulire ago bwe gaatambula twafuna ekifaananyi nti I think waliwo abantu abali behind this girl Benita okumulaga nti nedda minisita tagenda kuwa ssente ffe tumumanyi azannya byabufuzi kuyisizaawo kubanga anoonya platform omuntu asobola omukola ki anoonya trending thank you so much that's the right word anoonya ku trendinga kubanga Benita yali amaze okutrendinga kati ono bwamwekwatako naye asigala akola ki atrendinga so kasannawulira nti Benita bamuwadde miliyoni 5 n'agaa tajja zitwala azizizaayo kati awo waliwo red flags ezimala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kiza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku screen yo talina kizibu talina ki kizibu nene omanyi nga bagobe ku mulimu muntu nakuwa miliyoni 5 maki kitegeeza tewetaaga kungoba ku mulimu omanyi kyekitegeeza wano nga we tuli omuntu n'asimbula obukadde 5 essaawa eno nga tosaana mugamba ne bwe wali sirise busirisi notaliddamu kwogerako kigambo kirala oli waddemu okurisiivinga n'endala kubanga zino ziba tezikuwokya okategedde naye ekikulaga nti yayagala ayogerere mawulire nti azizizaayo kitegeeza waliwo forces behind her ezaali zimugamba oyo tumulabise andikatira abakyali bweki waki bazaayo ssente jukira Benita yes yalina omukyala wa Mita Generation eyamukubira omulanga abantu bamuyambe kati minisita wajja n'agamba omutwalo gukukutte mbw abaali bayagala okuyamba bonna beesikamu ne bagamba obuyambi abufunye oba okitegeera kati tegeeza bwe yandifunye 5 n'asirika abantu bandirowoozezza afunye omutwalo baali balekeddaawo okumuyamba kati mbw'oli amugamba zizzeeyo kuba yazikuwadde ayogedde n'ebigambo bingi kakati nze statement njiwuliriza naye kyenjagala omanye wakati muwaliwo ekirungi waliwo n'abalala kuba nammeera amazima twagala twogere mazima kuva bwe yayingira ebyobufuzi abadde n'entalo nga zezikulembera era ayina abantu abazze bamulwana naye nga abasinga omulwana abali within the party gy'awagira ekyo njagala tukikkirize era bizze birabika gyatambudde nga minisita abazze bamukuba nti teyawangula kalulu bebasinga omukuba no ba NRM nammere entalo zaalina mu NRM zisinga zaalina ku opposition ku position just bagamba ayogera bubi bwe zibanga entalo nammeera ayina 10 9 azina mu NRM kituufu 10 zokka zalina mu opposition ezo opposition ziri ezi yabba akalulu ayogera bubi zezokka naye ezaabali bukyayi buli kugumba lwaki yafuna kino lwaki ali bwati lwaki akola bwati era abasinga okulwanyisa nammeere kubanga bwe tulaba leero gwe nange okimanyi bulungi nti kisa kya Maria kisa kya Mukama ne nammeere kabwanango balayika bateredde oyina olwali mukulu bateredde okusinziza ka vidiyo alinga eyateredde ne nammeere ono yanoonya omwana ku lwa nammeere sooka okatunoonyezeeko yanoonya omwana ku lwa President Museveni kandabe kano kagama Wena kyabanga yamba
Benita wewe zinabagamba nti Benita tayogera bingi ate kusente zade zibaluma nnyo Baali bagenda kunzika. obusente sente butagula na kibanja kati pulezidenti yangamba nti nkwestuwing ate nkwanirize omanye amagye agakunonya genda kulaba litika abamu balaba balina nabekole kanonyedde ati webanga balina amaanyi nanga osanga bandise kusayiri bakukola kibakukola ekibi naye nga ffe bannayuganda abaagala ensi yaffe webale kulikayo nze pulezidenti eyandagira ow'eggwanga nakuweereza message era ne bandagira okuweereza n'essente za tikiti wadde abamu badde bakuyamba waddeko abagoberera ate ffe tetwazze kuyamba kulaga naye twazze kubalaga nti betwogera ffe twagala kwogera nakomanjogera kati mwebale nyo abawayo sente naye Benita obulamu bwe tebugenda kutereera ye tandabanga kere lisoso okundaba kakati nga mwamunomesa ku mulimu gwe waliwo Katonda wayogeza olulimi ku kigambo ayembe Benita obulamu bwe tebugenda kutereera kyasoose olulimi luseerera naye nga lwogera mazima agambye eki tebugenda kutereera bugenda tereera tebugenda kutereera kakati nyinako embadde njagala okugamba Nero ku Nammeere Nammeere minisita ali mu office gyalimu nga ali appointed by Mwami Museveni sa kyamukama mumyuka wa RDC ali appointed by the president Museveni okategedde kati statement zange zino njagala zigamba bano bonna beegula Buganza ani asinga okuba n'amaanyi wa Mwami Museveni si nti baagala nnyo kukolagana kati kino kyowulira ono agamba nti President Museveni yantumye ono naye ayagala kulaga amaanyi nti wa Museveni yasookayo era yatuuka Nammeere talina nnyo maanyi genkanaga ge wa Mwami Museveni bano bonna ekibalwanya ani ow'enkizo ewa Mwami Museveni oba okategeddeako kakati kisa kya mukama ne Nammeere tebali in good terms ekyo njagala otegeere oba tebabadde tebali ekyo ojja kiraba nze bwe nareadize between the lines yes kuba tokimusa nategedde nti waliwo group of the mafias eyatadde Sakyamaliya ku front alwanyise Nammeere because singa Nammeere yabadde tebamuziriridde ssente oba singa kisa kya mukama yabadde akolaganye bulungi ne Nammeere tetwalirabye nga Nammeere ssente bazimuddiza otegedde oba kyenkugamba kubanga onaagamba andi ono ye okuzzaayo ssente waliwo omukyalo omulala bamuyita generation naye wa TikTok eyagambye asobola n'okujja Nammeere ku bwa minisita exactly jukira wano system eno ekola bweti osobola okuba gwe mu office go w'amaanyi naye nga amaanyi go gakoma ku bitoki waliwo abatalina office ne balina amaanyi mu government yeno atalina wantu wonna ng'atudde wano omulaba bwoti muntu wa bulijjo naye omanyi lwaki ebyo bibaawo naye ng'alina essimu gy'akuba DPC n'akankana Zenero omanyi lwaki bano bonna boogera Sakyamukama ayogera generation ayogera Nammeere ayogera bonna boogera ekigambo eki bakulaga nti bayina amaanyi wa Mwami ani Museveni kikulaga ki nti bano bonna beerwanyisa so ensonga bwe tutuuka ku point omwana ono namutunuulidde naye ndabanga obulamu bwe abutadde mu katyabaga ali wakati mu bamafias abalwana ebyobufuzi abanoonya obuyinza ye ali awo ize junior ali wakati naye tamanyi ntalo bantu ze bamutaddemu asobole obbalwanirako bamulwanyisa entalo zaabwe gye zaatakola ki zaatamanyi era emboozi y'omwana ono njagala kukubuulira Nero nsobola okuddayo ne nkubuulira abantu abakozesezza abaana abali mu bwetaavu n'abaana gye bakomekkereza era awo tubadde twagala okugenda nti Benita ng'ayingidde situation gy'ayingiriddemu ya ntalo entalo agenze ewantu tamanya ani amwagala tamanya ani amukozesa tamanya ani mulabe bamuzanyisa byabufuzi twalabako wano omuntu eyagaana okunywa akatunda nalabye Benita ng'alya emmere naye nga mu biseera eby'eddembe weesanga yandiganye okugirya nga yeesaliddewo okitegeera kati Benita yazze omulimu gwaweddewo we guba gwaweddewo
si yasoose okugenda. Abantu bamugamba Benita olesa akalimuko. Naye bano abantu tebeesigwa kuba sigwa asoose. Era bamuwa example ez'enjawulo, bateeka kashibaga kato, bateekako basanya like Sanya Plaza wagirabyeko gye bamusuubiza. Bagamba Benita gwe yagamba bugambi okiraba ekintu ekyo. What are you going to give these people to keep their word? Kakati katunyumyemuko. Eyanonye Benita taweza musala gwa milioni 3. Mu mateeka. Mu mateeka. Ebisigadde bya bubbi. Taweza musala mutongole gwa milioni meka? 3. Newankubadde alina benefits endala mu office ye. Amugamba President Museveni yena afuna milioni 3 omwezi. Akulembere gwanga mulala kireke ekyo. Kubanga ayina ne zibayita gundi bazita batya? Order bazita classified. No sokove kwa unclassified. Omuntu asobola executive order n'agamba kati njagala ekyo bwe mba sayinize ku kino tekikolebwa kati oyo muveeko tomuteeka mu bino ebibozi tubadde twogera salale mu mateeka. Kakati Benita bw'omutunuulira ekisooka eddembe lyamuggibwako indirectly takyasobola kuddamu kubaawo nga bw'olaba Basanya betwogerako leero eddembe lyabwe lyabagibwako ery'okwesalirawo. Kasi tokkiriza n'oyingizibwa mu bantu bo kye basalawo kye baagala ne bakutegeerera be bakuleese kitegeeza batuuka n'okugamba nti eri gwali badde obeerayo walifiiridde nayo ne be bakuleese kitegeeza bakuyina kati obuyinza gye baagala gye bakola ki gye bakutwala. Omwana ono namutunuulidde nga tugenda kulaba a few moments later ate nga nnyingi nga za busagwa nga bwe tuzze tulaba Sanya nga bwe tuzze tulaba Ashibakato kubanga weteeka ku minzaani n'abo abafunye ebizibu nero kye tukola weepima n'ogamba bwe neepima ne Sanya eyamala emyaka 4 mu kkomera ng'ayogerera ku kibiina kya byabufuzi kisinga opposition kisinga amaanyi mu nsi yonna. Obutambi bwe bwatambula mu mawulire agasinga okuba ag'amaanyi mu nsi yonna. Ne kwali gezira yatuuka ne ku CNN yafuna ki? Yafuna kipaka na leero yatuuka n'ogamba nti maama yandabe wakanga nzija kapiki yali ansuubira mu mmotoka ey'amaanyi ng'eyakimye Benita. N'agamba omwana ono aleese ebizibu. Mama wa Sanya nga yagamba Sanya namusanga juzi wano waliwo namusanga awo naye nga musajja wattu obulamu bwakola ki bwayonooneka ali mu biseera byatamanyi ye naye kennyini. Kati ali mu bulamu bwakuloota maybe byatasuubira nakuba tamanyi anabifuna ddi tamanyi oba ali bifuna batakola ki naye ye waali ali mu fiya agamba bino sikyasobola byogera kubanga waliwo be bansuubiza simanyi banaabimpa. Kitegeeza obulamu bwo obwaddala oba obuvuddeko. Sanya bamusubiza Sanya shopping mall. Era jagiterayo ka abantu abaana bagikubye abaana bagikubye mu AI. Allahumma salli. Sanya yalina kyawaayo yali ali kumpi ne Bobi Wine yali abadde mu campaign yali alina ekifaananyi kyalina okusiiga nti NUP n'Robert Kyagulanyi Ssentamu baamutuma okubaako ebikolwa byakola ng'ebikolwa ebyo bwe bibanga abikakasiza nti bituufu Robert Kyagulanyi Ssentamu ku international community oba ne ba stakeholders senga kati ali mabega mitayimbo anga beesige taba kuyitamu yes nti ba stakeholders abali batandisu bagenda kujja mu Kyagulanyi obwesige ku byabagambe eggwanga bikola ki we litambulira n'essanya ebyakola ki teyafuna. Ashibakato yatunda endowooza ya NUP naddala mu mawulire ne pages ezaali zizimbiddwa ezisinga n'aziwaayo kubanga yaziinako na access oba passwords na accounts. Nalabako Ashibakato juzi ng'agamba ekintu kya ghetto structure kino kyali kikyembu yali concept ye nti naye bwe kyatuuka nga kivaayo omugaati yalina okudduka dde wammwe Masaka era gyali yagamba kaataasa obulamu Katonda wali muyamba abasajja bakambwe alidda kati yalina kye yawaayo naye teyakola ki teyafuna. Olaba ne bafuulu figa sagala nnyo boogerako era okoze ensoni. Olaba n'abantu abo abamu ojja kajja abantu abo boolaba Mwami Museveni beyawa wa presidential advisor genda maaso wa presidential advisor baani abali mu ojja katemamu mu edit sigamba katema kati abali mu federation
obalaba abo bayina bye bawayo kuba ekisooka baali close n'omuntu ateeberezebwa nti atadde mwami Museveni ku nninga maybe no Museveni alowooza n'okulowooza nti bamumanyi nnyo bajja kusobola okumuwa ebyama babucha maani okitegedde naye nakati leero basajja baali kyali bupangisa bakaaba tebalina ke baafuna sebo bagamba buli omu alina omukisa gwe buli omu alina omukisa gwe omukisa ogulaba nalabye n'omwana ono yabadde ki yali yeyitaani omwana ono Senior Kanaabe ye yatuukako ne ku State House yali ava kata ka video kalaba bamututte ekyankwanza olwo bamwambazza ebyambalo n'atuukako ne ku State House n'akumbamu naye yabadde agamba byonna bye bamusuubiza teyabifuna anti Nero abantu abasobola okubaako kye bafuna ewa mwami Museveni beba abasangiddwa nga bayina emirandira egy'amaanyi maybe nabo gye bazimbye si kubeera ng'olinga kitengejja ku lwazi. Let me give you an example. Abayimbi bolaba abavuddemu nga bamaanyi basangibwa bamaanyi nga babebe nti yazimba at least omusingi bamayinja olaba amayinja bali bakaaba amane mayinja yadduka nako bwabanga omuyimbi ali ku level y'amayinja nga ne music wali katulogobozi kebera mu materekero olaba mayinja playlist yennene bweti yogera ku byenkyuka music nga naye asobola okukaaba naye kubadde kati yatereera yatereera yakkiriza bukkiriza yatereera mbamuwa ku sente bamuwa manja bamuwera ddala sente kati what about this sigala abadde ayogera mu byogezaawo naye nga byayogera ebituufu tabitegeera yalina omukisa oguliwa omukisa gusanga yetegese ku kwabo bonna ani yali akimiddwa amagye anti naye ensonga gye njagala otegere ey'amagye ensonga yonna yakwongera ku nafu ya Nammere. This is the politics in play ali wano nkubuulira wena kye wagambye nti eddembe lyo likuggiddwako mu butuufu ebigambo bye baayogedde nti oyo muwabutwa biki wa gavumenti okimanyi nti omuwala ono wabanga yavudde ku mulimu ku liivu kampani yalabye amawulire gano tekyasobola kuddayo muwa mulimu kukola because now you a state agent ensi ziri endala zigenda kulabanga mbega with evidence of videos kubanga gojagenda manyi nti eddembe oba lyejjeeko nti eno ne batakuwa ogenda eri bagamba jukira ziri ensi zikola zirina investigation ez'enjawulo nti kati gwe you already profiled you either have to work in government ministry leero sobola kuddayo eri kusaba mulimu bagenda kwakolako security background bakulabe nti wakimwana magye olimbega. Nero, how many people do we have here abayina ebisanyizo nga tebalina mirimu? She even qualified to a certain level gye banawera omulimo. Do you know that? Badde mufumbi eyo mbazungu mu bantu abo tofumba nga tewasoma kati alina ekizibu si bya mama naamo kutabula kacyayi anti ekizibu kyayina State House naye yina be yatwala dda ne basoma obufumbi ate ekyokubiri mu State House awo olina okubanga olina erinnya nga linyoola Nantongo Nantongo tosala yadde kugenda mu kiyungu Nantongo ho olina okubanga gwe tumushaba okufumba atuhairwe okitegedde pozo abakulu bali traditional food yokka anti ekizibu kyayina ekiri eyo mu kiyungu kya State House omukulu emmere gyalya ya buwangwa yokka traditional nantonga amanyogo go yakalo atabula chai tanywa mata tajja kutabula ka chai tokkirizibwa mu kiyungu nga gwe nabachwa gwe nabachwa simanya zaalwango okitegedde oba tomanyi kufumba traditional food osobola okujesa akagundi akalokulubengo kuba omukulu talya bya kyuma yatugana n'ebinyeebwa kati ate ono yakuguka mu bya byuma omutegedde ono yakuguka mu ki kozesa bya byuma kuba omukulu bayinza n'okuba n'emmere gye bamufumba oli lumonde gw'oyogeddeko nga bamufumbira mu nsuwa oli omumanyi akwata akabembe kali akagundi omusuwa omumanyi wali omudireko
lumonde w'omusuwa jjajja wange yanfumbikiranga lumonde mu musigiri mu kyoto sooka ove kati kuyo sigiri waliwo bafumbira mu nsuwa ate oba tomulyanko nerera mmwe simanyi na kyemuliko akwata akagundi kali akalinga akagundi mu comment section bajja kubuulira awo nalyako enkoko y'omu nsuwa kati omukulu oyo ow'emyaka egyo gy'olaba era kyolayika alabika kyova olaba awangadde yeerobozza nnyo byalya kati nantongo ow'ebyuma ayinza obutasobola ayinza obutasobola kukola ki tasobola kufumba ekiyungu kati ate wali obukugu ki obukugu bwe kati bayinza obutamukkiriza kusala ki kusala genda mu kiyungu afumbe mu Serena ewaani wa Protea ebya Serena ate birala kubanga Serena naye n'abaginako emigabo naye ye mu Uganda ani afumba nga afuna milioni 3 okitegedde kuba sebo ekyewuunyisa ku nsi z'Abawarabu ezo ziraba batwala omwana ne bagamba nti kadaama wa mu nnyumba naye ng'afuna akamu ekitundu kakadde naye wano omusomesa okuweza akakadde bafuna 46 45 giri mwana awo omusirikale akuuma eggwanga kati gokyali kuba kuuma eggwanga bakuuma ku banka so ensonga z'ono omwana bw'ozisoma mu kifaananyi ekinene tujja kusuubira tujja kulaba a few moments later naye ng'akuba emiranga ng'abaki ng'abalabe tuzze tula baganda baffe bashibakato basanya n'oyo yennyini oyo yamunonye si gumusa ebiryogero omuwulira ng'ataakaka abo balina akakodyo anti kyenkugamba akakodyo kaabwe kakola kati webeera tebannafuna beeyombesa namu kati olaba ali ku lusegera aluddeko ng'alwawo okufuna kati ate gwe bajje mu buwambe ebeera tebannafuna beeyombesa namu ate gwe bajje mu buwambe nga bakuyinako n'eddembe lyo lye bamaze okukola ki okuggyako nere ekintu ekyo njagala okiwulirize nnyo ekyokuggyako eddembe lyo ekifuba kikulemeddeko kikusiiwa kiraakira tekikutuka obussa bubi naawe alina ssenyiga nga takuggwako kozesa lugave cough and flu syrup ate gwe alumizibwa alusazi nga zikuyisa bubi ofuna ekikeeto oba gaasi mu lubuto gwekozesa lugave alusa syrup musange mu pharmacy ne drug shops zonna lyakakasibwa National Drug Authority ali wabweru wanajja kwetaaya naye ku nsonga ki wano okwetaaya si kwe byasinga byawulira kubanga abadde akola ebintu bye freely kati bitakyaddamu bikola agenda kuba ku gani point nti abo onaaba okola kino ojja kukola kino era ajja kumala kubanga alina beebuuzaako nze fiyayo kagyendabye nti ayinza obutasobola kuddayo ku kyeyo olwa videos ezakwatiddwa naki abantu bali nga bagaba omulimu oba bakuzuula bagamba bugambi oyombega ng'ebifaananyi webiri ebikulaga nti munnaayi okolera n'abasajja bamundu kitegeeza gwe personally tokyasobola kufuna mulimu gwa wansi eno okugenda kweyiiya naye ne byanaaba agenda okukola alina okubaaka ng'alina beyeebuuzaako kati singa guli omulundi gwabadde ng'akola freely nga yeeyogera n'omutima gwe kati ajja kukubiranko kisa kya mukama amugamba mbadde njagala kukola kano tukakole katya naye ng'ate oli yabadde amwegombera eri kizibu kyendayo ku social media eno bwe bakutwala nane following bakutwala lwa following exactly naye tugenda okuyingira omwezi nga naye kuweddeko abaagala okukozesa nga tokyalina value abaagala okukozesa beerabira foundations kuwafunira following eyo omusingi kuwazimbira following eyo kasaba mala okujja kuba following eri yebe kugoberera nga ina lwaki ekugoberera kasaba mala okukubamu ekituli tokyali independent tokyalina that independent mind egamba ono tukole ki byebiriwo ne bwolaba abayimbi leero betwogerako nti abayimbi leero walaba nga omusajja we akubye ekivulu bamayinja following y'amaanyi naye kati alina kukolayo kimu mu mwaka naye amala kisondera n'ayingira mu ofiisi z'abantu n'ayogera n'abantu n'akolayo eki kimu era kirina kuba mu bifo ebyo ebiri executive nti bali batambudde nabo bakolera basobola okujjawo tosobola musa kati yakubye Masaka yakubye Mbalala yakubye Bugisu no tekikyasoboka kati following bakomekereza bagikulemesezza ate nga bo okusika okuzza eno
bagamba katutapinge muki following kwa ekituufu kiri nti baba tebayagala ggwe bawera baagala numbers zo ezo zitapingamu kyokka numbers ezo beerabira wazifuna otya ate tozirinaako control zisalawo wawe zaagala okgenda era we zirabanga ggwe nga byokola tebekyabikkiririzaamu nga zo ziseetuka kuba boy nali simanyi ku mutimbagano kuno oba kulibaako omuntu alisinga Shibaga Kato amaanyi ante Shibaga Kato yakwata omutimbagano guno bino bino olaba ffe bye tukola akasajja kaali kabikola akasajja kaali kabimala naye gwe Facebook ogimanya ebiseera ebyo ng'omuntu alina following emitwalo 15 12 10 tuwezezza emitwalo ka tuli mu 18 tuli mu 19 10 naye akasajja kaali kabikola dde ebyo okitegedde so abantu balina okutula mu kifaananyi ekinene omanye nero obulamu buno bwe tutambuliramu ekisinga okuwa emirembe bakita ddembe lyo ng'olina nga you can do whatever you want mu budde bw'okola ki nga tolina gwebuuzizzaako naye kasitali kugibwako ngo okola ekintu kyonna olina kusooka kubuuzaako gundi so what special thing omuwala ono kankuba akatambika badde mwasaba mutubangu byanoonya bulamu omusalo badde ofuna settlement entuufu ebituufu enseera miliyoni 3 mugenda taka santi state house ewa omulimu mwabbe mwasaba mulowooza obulamu bumulemye wanasagala kuseka kozi ono ali mu mugamba yani akola kozi mulimu ki mu state house naye asiiba akaaba musajja wattu naye mu Uganda mulaka mugiyita mmere kati eyo step gyokoze eyokusooka okudda ewaka siri nabbi naye woogenda okakasa nti ensi nkambwe ate naddala eyo sayidi gy'oliko eya gavumenti kati ogenda kukakasa nti abo abasajja bazibu oyo oli naani akola mulimu ki agambe ogenda kukola ki kati kakonyumizeko akantu ng'owakuba akavidiyo buli omu kyeraliikira kyekyo leka nkuweeko statement emu gino mbadde saagala kyogera naye kankyogera n'akalaba kanaagenda siwa example eno mu bubi muganda waffe junior yennyini taamale junior mirundi taata we yakolera nnyo NRM y'omu ku bantu b'osobola okugamba nti bayiwawo omubiri olwa NRM nga bagezaako kubanga eyo paati tamala mirundi senior gyali alimu mu NRM tewali yali agikola ey'amawulire ago ate nga atambulira kwaga amawulire g'olowooza nti gali diversionary naye nga gasigala gakepinga gavumenti mu buyinza era nga yakugamba ebisigadde byonna bisobola okubawo naye mwami Museveni nze gumuwagira era yaleeta omwana n'amuyingiza mu system ng'akyali nawo n'omwana n'establishinga n'afuna following ne numbers empitirivu era naye ne yeetongola taata agenda okufa nga junior naye afuuse w'amaanyi junior everyday akaaba abasajja paka leero siina mulimu anti kati ate namaana ekirala kye neewuunya kati gwe bakulikulutinze kubasambira naye waliwo abasambi ababaddewo era otunula ku mutimbagano abasinze okunyiigira ono omwana kuba yo nuupu oba abawagizi ba nuupu ababa baleese embeera eno bo basanyufu bagamba bafunye eddawiini yaabwe bakugobesezza kyawedde kyakoze ki kyawedde kati ate abali abeeraliikirivu bagamba batandikira ku mutwalo we baguwulira minisita ogenda mumuwa omutwalo gwaki nga ffe tubadde wano oyo abadde wano talonda takola ki okitegeera abadde eyo nga alina n'omulimu ffe tuli wano tetulina mulimu babuloga baabwe bennyini be basooka enkokolo okuzimuku abamu abalina ne foundation nga bwe nkugereza junior kubanga junior is educated sinamulabako ye ng'akuba naye nalabyeko abamu no mbadde nze junior nkuwa example cause ye abadde ayogera lunye nti abasajja tayina paka leero mulimu mu gavumenti akola mu landis sooka ove ku ebyo nze junior gwe njogerako mulaba era ebigambo bye njogera abyogera tayina mulimu bw'agamba naye ayina olulandira bwe tugwera ku bantu abayiriddewo NRM omubiri nga bayita ku social media platform zino junior y'omu ku batono ennyo kubanga y'omu ku basinga okuba ne numbers junior ayiwawo okitegedde abaho musiba abaho naye mulaba abaho tosobola kumukomparinga ku junior with the numbers zetwogera nange njogedde baani abakola ababadde banyiize ngenda okulaba Rama naye gyali
ba jobless billionaire waliwo kakiriki awo akalowooza nti ono byafuna birina kuba byabwe. Mbadde saagala Junior mukompe yalinga kubarama kuba kati mbadde njogera ku muntu asomye ayina profession kwa bali barama bo baagala mbaga bazibakolera ne bazimala gye bali baagala bakikola ki kati abadde saagala bagendamu naye mbadde njagala kwogera ku muntu asomye ali qualified yali badde afuna omulimo taata wayina omusingi gwe yagatta ku kibiina kuba abarama bo sibamanyi naye akaaba kati ayewo omubiri abaddewo ayogera misana na kiro alumbye ekitebe kya NUP alumbye obukulembeze bwa NUP naye what about this miyagalo nga ne byabadde ayogera tubibuusabuusa tubimanyi musingi kwayimirira so few moments later zisobola omukwata sizisobola zigenda kulabika mu bwangu ddala temukkiririza mu mukisa nti yasobola okuba yentandikwa y'emikisa omukisa gusanga yeetegese yali yeetegese ddi yali yasoma otabula chai ketalingi yasoma ate gwe kennyini tubali twogera wano tugamba bw'oba toyina linnya lyenyola oyinza obutamanya kufumba onafumba wa anyway Benita njagala gwe ogende mu Serena omusiratu omutima guŋŋamba omanyi abaana ba TikTok abo bagezi omutima nze gulinga oguŋŋamba ti Benita tebamugobye omutima gulinga oguŋŋamba Bettina yasabye liivu ajja asooka asolooze wano okitegeera wiiki ebubbiri adde yalinnya ennyonyi yakole simanyi waki kiŋŋamba I might be right or wrong just omutima gunnemye okukkiriza nti nno ddala abaana bamugobye ow'okuddayo naye bulanda eno gyakoze ekofaminga ebigambo byaba bamuwayiriza nyina kyenkugambye ono eddembe lirimaze omugibwako kati ne traveling yokka takyasobola gisalawo yenga omuntu bano abasajja bali serious bakumonitoringa every step that you take Benita tumuveeko anyway kansuubire nti a few moments later tezijja kujja azijja kujja naye era kansuubire eno government gye tulimu ya Mwami Museveni ne mukama waabwe yennyini wa a few moments later osobola omutunuulira n'omubuuza bakolaganye nabo basuubizza bali luddawa obeeraawo baaji nadduli bakuba omiranga wano omusajja yatusuubiza abivaako dda kati ate abakozi be ekizibu kyo kiri nti kyovulabo Benita abadde ayogera obutonotono eri ng'agamba basooke bazikuwe abo beefuula kale n'obeeraawo nga bakumanyidde kwefuula ebizibu bya nduulu anyway Vinka olunaku olwaleero alinayo ekivulu Vinka oyo twali tutandika final channel eno y'omu ku bayimbi now I get y'omu ku bayimbi benatandika nabo nga channel etandika so success ye ensanyusa like the few moments walulira musanga nga upcoming nasooka ne mumanyanga manager wa Irene Ntale ku radio gye twakolanga bw'afuuka omuyimbi ndowooza nali omu ku abo abatandika zi interview za Vinka ku internet kino ekigundi kifuuwa tabadde mubi si mubi naye ensi yakyuka tikati Vinka yategese ekivulu kye olunaku olwaleero but kiri mad by politics nti omuyimbi atali wa politics simanyi oluyimba lwe lwa politics atuuse ku ntandaalo ya politics nga bamuziririra ekivulu era nga essaawa yonna kyandikola ki kyandimwegezaamu okumutta nze personally embeera eno ndaba nga it was Vinka's own making etya ye yaleese okujajingibwa mu political talk musically she's very good nze y'omu ku bayimbi abasingira okunyimbira wano abawala mu Uganda wano olw'eddoboozi lye liri unique like owulira oluyimba lwa Vinka nga luli different from the normal girls ze bayimba ayina voice tone eri exceptional naye ke yakoze okugenda eri ewa Kisekka
ndabanga ke kayinza okubanga ke kamukubya kati politically akajjeeyo paka ku line ya baawe Vinka gwo mulaba otya ekisooka omanyi waliwo ebintu olumu bye ntunuulira ne saagala gettinga emotions oba gettinga emotion naye singa nze Farouk Ali ompise leero njogere ku Vinka saagala mwogerako mu perspective ya politics njagala kubeerera w'amazima industry eno gye tuyina eya art eyina olugendo lwe tutambudde naye ne tutafuna mukisa bitone okutambula ku level gye tubyagalako tubaddewo ne vacuum ya music ebbanga ddene naddala mu side ey'abakyala naye wakati mu buzibu n'okunyigirizibwa n'abasajja okudominatinga industry eno eya art nalaba omuwala ali determined gwe bayita Vinka n'avaayo n'abiitinga all odds wakati nga n'abantu tebamulaba ku level ey'okuba nti asobola okwenyigirizaawo mu basobola okusinga nalaba omuwala ono ali just a blessing to this country Uganda mu art Vinka osobola omulaba n'oddayo n'olaba music we si muwala ono ali everywhere tayogera nnyo she's humble naye amaanyi ge tugalabira mu music engeri gy'ayimbamu production akolebwa banne naye ye yennyini ne stage performance bingi bye tutalabye mu music wa wano bye tulowooza nti maybe bw'okompeyalinga Vinka obiraba mba artists abali nga mu Nigeria Latin America ba neighbors baffe wano abali ba Diamond n'oli omukazi we bamuyitaani Zuchi nti South Africa Nigeria nze Vinka ye class y'omuwala ne artist gwendaba cause njagala nnyo zanero otunulire ba artists baffe wano e Uganda njagala batunuulire osobola okutunuulira ba artists n'abakyala n'onoonya gw'okompeyalinga ku Vinka reality nga talabika tuyina be tuyina wano nga ba musicians nenga they are not artists Vinka agatta ebintu ebyo byonna she's an artist Vinka ono mu kutandika kwe ekisooka people didn't understand her in the beginning balwawo mutegera basooka omukuba eddoboozi omuwala ayimba ng'omusajja omuwala akola size ye omuwala ne basooka bamukuba endabika yali tasikiriza nnyo Vinka ye artist waliwo n'omulaba mutalo ekyolwe mumanyi Vinka ye artist gwesoose okuyigirako nti omuntu asobola okuyiga okuyimba kuba yayiga okuyimba nayiga okozesa eddoboozi lye mu ngeri eri exceptional I think Vinka yali amanyi okuyimba ffe twali tannabakole Vinka naye enjawulo style nga bw'olaba nsobola okuwa example abantu balowooza nti olina amaloboozi amatono ennyo be bantu abamanyi okuyimba naye osobola okubuuza abantu nti bayimbe bameka abasobola abayimba nti n'ogamba nti bereeta abayimbi musicians n'obuuza nti Chameleone mwali abamanyi music bajja kuga Chameleone is one of the best musicians vocalist vocalist because akozesa eddoboozi oyimba buli kintu naye twali tumanyidde bino ebya kyaki nti omuntu alina omuloboozi amatono nnyago okitegere look at John Black ne John Black abantu tebasooka mutegeera kati Vinka mutwale nga John Black kati ate John Vinka bwajja akola ekintu ekirala kyenamulabamu I told you I had first of our interviews ku internet yajjanga tali feminine yajjanga tomboy but abantu nga balina ekifaananyi ekyo abawala abeeyisanga abalenzi naye Vinka yaswitchinga nafitinga bulungi omukazi feminine nengamba sebo Vinka oyo kati we bakolera obuyimbi obunyirira obuwala Vinka omuteekamu nero like yeewaayo n'akikolerera like olabanga yeekozeeko nnyo okufuuka kyali Vinka tali mu bayimbi ababeera ku mimwa gy'abantu buli lunaku naye music we ayogera through numbers you can go and check and confirm osobola okulaba music we numbers zeeyogerera zonna
online platforms music we kwali naba zogera ate ne nyimba ze Vinka yasooka n'agenda bweti mu urban yatandikira nnyo mu urban naye no bwogenda wansi music we atambudde paka muntu asembayo era olina kyobadde oŋŋamba nga ninda kuwakanya kati awo yakoledde era eriwa emboozi eno gye tulimu olwaleero teyavudde out of the blue yazze etya marketing team ya Vinka omanyi mu Uganda mulimu ekintu ekijjanga abantu bakitwalanga Bayibuli bakisoma busomi eyali bwe kiriba mirembe oba bwe kiri kati bwe tulina okikola whoever came out with the nonsense ey'okugamba nti omuyimbi adduke wansi downtown atunde tiketi ze Alien Skin akikozeeko bapalaso bakikozeeko ba King Saha bakikozeeko it works for them because they are always in touch with that audience directly kati yagambye Vinka nti genda otunde ticket olaba mu video bw'abayimbi abagenzi otunda ticket downtown Vinka yafunye worst turnout olaba mwana ono Rage yakuba kololo ewuuma ayina kololo okuwuuma esaha kololo saha yajabuluza yajimenyawo kati eno yajiwuumya naye saha yajabuluza kati bwe tuba twogera ku kololo toyina kwogera ku muntu yenna twogera kwa asembyeyo njogera mu asembyeyo kye yakola tewali asobola kikola kati ye king kati bw'oba ogeza kwasinze ngezaako Vinka okuleka sibima kololo ngezaako kulaga nti an artist can be there quiet ng'alina numbers ze mu underground nga teyeetaaga numbers ezo kugezaako kuziraga ku street one of them is Maurice Kirya every time Maurice Kirya performs wategese wajjula ne wabooga naye tagendangako downtown mbu Maurice Kirya atunda gundi omulala ali Isaiah Katumwa yafuwanga akantu kako baka trumpet obaka ki ngajjuza Vinka yene yamugambye nti genda downtown otunde ticket yamusse kuba we yatuuse downtown abantu we bakwatidde bagamba fe tuba n'ebizibu toyogera osaidinga n'abatutulugunya jukira downtown yewe waliyo ebizibu bingi yewasinga okuba haso mu Uganda wano downtown yawo wewasinga sente kyokka wewasinga okuba haso abantu babaddenga abatalaba muyimbi natandika mama wange yasibanga awe enviiri mama nze ndowooza abakola concert ye nga tagenzeeyo even this political talk teyandi mutuuseeko kati ensobi neegenda ejja ng'abantu bamuzize ayiwaayi kati ansi emu eyazze kuba WNRM kumbe WNRM baawe kati neronze nyina challenge oba I think ebintu byonna bigetinze politicized era tujja kukkiriza nti embeera mu ggwanga bwefaanana naye kiina okuddayo nze I'm feeling sorry even me I'm feeling n'obulumi bwannyini obw'amaanyi I think it was the bad timing ya organizers eyo yegundi yensonga ey'amaanyi it was a very bad timing lwaki nkugamba bwe kityo saawa zino tuyina group eri mu kutegeka ekivulo on the same day ne Vinka which is today tuyina Irene Namatovu Irene Namatovu omwami we fenna tukimanyi nti atambula n'ekibiina kya NUP naye Namatovu atambula ne NUP anti njogera ku family family abantu bonna bagimanyi NUP kakati waliwo abantu abamu ajja kukozesa advantage eyo okwagala okukuba omuyimbi omu kubanga bakimanyi somewhere maybe omwami kuba nero njagala tukkirize fena tugenda keera ku mache gwanga lino ng'abantu bonna bali under one political party ekyo njagala tukikkirize ne bwena abeera nupu ng'efunye obuyinza ejja kubeerawo n'ebibiina ebirala bigivuganya zino tiimu ebibiina by'obufuzi biringa bwolaba tiimu z'omupiira nti waliwo Arsenal waliwo Liverpool nezitawangula wansi yonga buli kaseera baba gisalako Everton zidipizeeyo okitegedde nga buli kaseera ye baba bagisalako zijema Everton ejagenda mu basemba yawe erwana okusalwako so Vinka ng'omuyimbi akoze nnyo okuteeka eggwanga lino at a certain level mu music
yali badde ali supported. It doesn't matter wa wali. Naye njagala kubuulira kino nakyo kisembayo. Okitegeere. Nti timing ya Vinka abategeka ekivulu balimanye balitegedde. Nti Vinka akoze music omulungi ebbanga eddene. Bali badde batunula ewalala ne betunula kubanga embeera gye tulimu mu ggwanga eri politically bad. Ebintu byonna biri influenced by what? Politics. Twakamala okuva mu kivulu ky'omuyimbi. Abantu gwe balowooza nti almost yasigalawo mu bayimbi abasajja mu opposition. Nti abantu bonna gwe batunuulidde. Waliwo n'omukyala w'omuki w'omunnabyabufuzi naye nga wa NUP naye ayina ekivvulu. Kati mmwe ezo byonna factors mwino zitunuulira. Omwana ono temuteekera nko kivvulu. Mwali mutunuulidde mulaba nti wagenda okukolera wali free. Anti laba ekituufu kiri nti gwe kyogera bad timing esobola okuba nga kituufu era kituufu naye ekizibu nti tewali ya predicting nti tugenda tuuka wano kuba before nga bategese dates ezo byali bya music bikyuka ddi okufuuka political oba tribal Babitex ategeka Ray statement ze yakola after Ray ze ziswitchinze population neddayo mu mode timing eno nakyo kyali kikulu. Naye bw'otunulira ekifaananyi kya Vinka nze njagala kuwulya nero singa Vinka abadde leka nkuwe example badde oyogera ku Vinka. Vinka talabiddwako wantu wonna nga taking a part mu politics okujjako walabikidde ne baawe ng'asabira baawe akalulu mu constituency yaabwe baawe mu kalulu mu constituency yaabwe. Owulidde era tannayogerako nsonga zonna nga maybe zaagala okulaga nti zinyigiriza abantu. Ate mu constituency yaabwe era mu region eyo baawe gyali yesimbye eri NRM dominated. Ate tebamuwa na card. Yali independent. It's NRM what? Yali independent yali NRM. Independent oba NRM. I don't remember. Naye njagala tukkirize there are some parts that tukkiriza nti NRM dominated. Nga bw'olaba tugamba nti wano it's almost NUP 90% dominating. Nga bw'olaba mambuka ga Uganda eri UPC. Nti NUP tujagala ne UPC dominating the West Nile. Kakati Vinka njagala kugeragera ku migo bayita Shiba. Shiba alabikidde nnyo bintu bya NRM. Federation ni walala. Naye abantu loza lwaki bagenda mu ndongo yi. Kati njagala kubuuza egundi. Why do you think abantu bagenda mu ndongo ya Shiba? Tavanga yokola statement. Vinka ali ajivudde n'agikola. Naye ebikolwa bya Shiba ate byo bizibu nnyo ku bya Vinka. Binene nnyo ku bya Vinka. Naye ate Vinka yawagira mwami. Anti buli omu asobola okitegeera ekyo ekya Vinka. Nti wagira omwami nero bw'oba oli mukyala nga oli onyina omukyala wange nga muwasize waabwe nga ba NRM. Kinkakatako kuba tugambye mulungi na buki nembubi. Butuufu kyandibadde kya bwewussa oba kya butaliimu ekyalirese ne Vinka omudivosinga singa teyagenda kuwagira bbaawe mu kalulu. Shiba abantu ennongo tebagiyingira yakokola ebivulu bimeka okuva bwe twajja mu mbeera eno eyoebifuzi okubeera nga bidominatinze embeera yonna ekolebwa n'ebintu engeri gye bigenda mu maaso. Okitegedde? Vinka abantu baali mugati tugenda kuwagira kubanga ennongo tokola ki? Tolina. Tagirina. Agirina. Njagala obale bannayo Vinka tosobola kubala bayimbi basatu mu Uganda bayina endongo abakazi ne babasajja. Tosobola kubala bayimbi batano nga taliiko. Tagirina endongo. Akubidde emyaka emeka yakoze concert. Kati nze mbadde nkugamba nti buno bwebadde obudde obw'okuwagira Vinka nti n'omuwala oli Vinka gwe yasooka bamuyitaani Irene Ntale Azawi yakola concert. Nanti naye Azawi anti soko lindeko saagala muntu nya perspective ya politics engeri gyazayogera naye nkugamba nti baategekera Azawi aliya nga Vinka ayina music naye ne batamutegekera. Okimanyi bategekera Azawi ndowooza ne Wirinwagi tebannaba mutegekera ndowooza if I'm not mistaken. Simanyi but omanyi mu music management ddala wano mu Uganda ekintu concert kibi nnyo kirungi nnyo ate kibi nnyo eri brand y'omuyimbi era bw'ata abantu batajja kiba kimuleseeko damage y'amaanyi. Kampani nga Swangs esobola okusigala ng'emirikinga omuyimbi waayo because ojja bakubira essimu abo bakugambe $7 million
milioni 8 Vinka era abadde wa bbeeyi ddala naye nga bw'okola concert n'ekusala omuntu abadde mu milioni 7 mutwala agwirawo nadda ku 3 oba 2 kitundu kati you can understand waki Swangz Avenue erwawo okukolera abayimbi kati kyembadde nkugamba nti Swangz brand ennene bweti yali badde zino ensonga zonna yazitunulamu dda ku lunaku lwerumu waliwo omuyimbi bw'ati agenda okutegeka embeera ze tulimu politics mu ggwanga gundi ziri zitya otegedde because Swangz is a very big brand okategedde so nze nero njagala kubuulira tolaba nti nze ndi wankyukakyuka naye nkubuulira amazima ku Vinka nga ndi muwagizi wa music art nze show ya Vinka naligigenzeeko senga si mukono guno naligigenzeeko bakone mama Irene naye nayo ki sure era naligenze ko wali wa mama Irene ne violin crossing ngenda kwa ki wachi wa Vinka kubanga music amuyina and that's what I want to listen to era omuntu agamba ntagenze wa Vinka your politics obo nimbyemu cause Vinka ali under a brand budget batya Swangz ngamba budget it's a what music record label kitegeeza ebikolebwa byonna under bivunanyizibwa ku record label ekizibu agakatonda bagadde ovunaana Vinka siraba ku politics sikiraba naye gwembuulira baawe nga yeesimbyewo wandiyagadde Vinka akole ki nkiddamu wano ku the final channel we shall never have one political party in any country kali no golowooza lukyali luto Daxi Vibes ne Fik Famaika tubamanyidde ddala nga abayimbi b'enkyukakyuka kasooke Daxi Vibes naye baamutandise ne bamugamba katukulabeyo ojja kutubuulira Daxi Vibes alina oluyimba ne Vinka baluyita batya olya oluyimba lw'amaanyi ate yamuwa gundi Vinka yawa Daxi collabo because nzikiriza nti Vinka already yagenda okukola collabo ne Daxi Vibe nga Vinka yali waggulu nga atandika Daxi takomye ku Vinka yekka mu kampani Swangz Avenue ayinayo oluyimba ne Raija Kitaka kitegeeza ye ng'omulimu gw'omuyimbi yandiyagadde okwasociatinga naki ne Swangz oba n'abayimbi baayo nga kampani kyokka ekizibu ekiriwo nti kati ebintu ebyafuuse political ye muganda wa opposition political leader asinga amaanyi true bagamba nga mukulu wo tali wano nga naawe tukwagala partly because of muganda wo gezo olinnyeyo Daxi yandikoze eki akole ki njagala ya leero ndereddeyo abantu batandise dde okuyingira Daxi ayimbe tayimbe njagala kwongera kuwa ekirowoozo kyange with an independent mind njagala kukiddamu kikkaatiriza nti Vinka singa abadde nga bakusaasira nga tumulaba everywhere ku bintu bya NRM era ng'ayogera ebigambo ebinyigiriza bannayuganda kitegedde ebinyigiriza ki bannayuganda kubanga Vinka era ali mu kategori emu ne Winnie Nwagi era nsuubira nti Swangz Avenue nga record label eyina ebigambo yayogera n'abantu baayo the brands zeyina don't associate yourselves mbwekiti nibwekiti mukole bwe muti ne bwe muti mutambule bwe muti era kutobula njala tunira abaana bonna ngojjako gundi oli omuwala ye yagiramu n'agamba azawi nja kwogeranga ku bino ebiruma abantu Nwagi ne Vinka babadde silent naye nga teboogera era bikontradictinga n'abantu ebibanyiga oba ebinyigiriza abantu oli wagamba woosirika oba owagira waliwo omuntu asobola okusirika ng'obulamu bwe buli mu matigga kituufu n'agamba at least sinza okufuna ekizibu kansirike busirisi ate ayinza okuba ayina engeri gya supporting era ewalala gyotategeera kitegedde so nze ku level y'omuyimbi I think Daxi ng'omuyimbi yeetaaga nnyo Vinka ne Swangz Avenue nga record label era agenda ayimbe tamala budde adduke mangu yabasooka don't waste time my brother be the first one
be among the best and perform to your fullest. Otegedde bw'omala anti wuliriza bw'omala gende wa Mami Irene bw'ovaayo gende wa perform to your best okitegedde singa Dax abadde yakola oluyimba ne Kenzo nali muge sikulaba ng'osaze wadde busaabala tosala bano bakkiriza beetaba n'abanyigiriza ensi n'ebalaba naye omuntu nga tavangayo kwogera statement eruma bannayuganda kyetusobola okunenya Vinka kyali kimu naye ne bwali badde gwo wali badde okikola naffe mu famire zaffe zennyini tulinamu abebibiina ebirala ne tubeewale tubeegane si baganda baffe okitegedde enjawulo ebaawo nti n'ebizibu naye asobola biraba bye tulaba kitegedde so nze nzikiriza nti Vinka kano ke kaseera akabadde kalina okushininga dakisigenda oyimbe Vinka atuwadde music zibayiramo nsobola zikumenyera n'ennyimba osobola zirabaawo ennyimba abantu baziyimbye bazizinye ennyimba azikubye bannaye bakuba ebyo ndo era oba tomanyi ebigenda kufuuka kati batukuba akayimba kano ke bakola ne Swangs All Stars batuleke aje okazina Vinka omumanyi gukwase sima gukwase amaaso kitegedde chips and ketchup obuyimba obumanyi gwe ndikushua thank God tokamanya akayimba omukwano gwo overdose one bite njogere kindeke ki by the way Vinka kundongo all of you Vinka kundongo teryamu wakana ensobi love panic endongo ya Vinka kuyingira mu politics bailando la endongo ya Vinka ensobi yoke yabaddewo kuyingira mu byabufuzi kulasi nze ngamba kuba ate we yamazeeyo nze byatandikidde njagala mukitegere bya Vinka byatandikidde kugenda downtown ntaba kulinnyayo nedda nze nero njagala kukigamba yandibadde music wa Vinka akiridde paka ku muntu wo wansi yatunzeyo tiketi meka anti wuliriza ebiseera ebimu njagala tukkiriziganye waliwo obubinja bw'abantu obubawo nga bwagala kuba abantu kubakkakkanya era gwe amawulire g'ogamba nti gatandika social media platforms waliwo n'abantu olumu abateeketeeka babawo nga se design kyogamba waliwo omwana tamanyi ketchup abaana bo tebamumanyi ketchup terutambudde bairando terutambudde nawange basobola batebamumanyi bairando tebamumanyi ennyimba ezo abantu bazikubye paka kuwasemba okitegedde naye ekituufu kiri nti Vinka yagenda bw'ati n'amala n'akomawo ekituufu kiri nti show ya Vinka nandiyagadde ebeze successful nnyo ebere successful naye wamma abaagala okundeekaanira temujja nnyo nze simanyi lwaki show yayingidde mu politics kubanga gundi nero tukkiriza nti politics ye waali dynamics zonna zitambula bwezi ati namyalo kugamba ebintu byaze ne bitaboka bityo naye kati ebimu ebyo kugenda mu bantu abo ng'onoonya ssente owulira bibaawo bijja byaze ne bitaboka awo kati waavudde obuzibu naye bwe tuba tunoonya music Vinka ye music abadde amuyina musical support Vinka mu bawala wanaayimba Dax Vibes nsuubira alina kingi ekyokusasula eri Swangs Avenue kuba ne kolabo ya Swangs Avenue tejja buzi tebamalaga kuwa muyimbi waabwe nti yimba naye okitegeera nyine ekirowoozo Dax ajja agenda ayimbe wadde bamutadde ku ntandaalo mbutalinyayo naye nzijukira sinaariyo eyaliwo wakati wa Mickey Wine bwe yagenda okuperforminga ewa Bujingo oluyimba lwe yali ayimbye ebiseera ebyo era abantu baamuli bubi so sometimes emotions ziyitirira ku bantu naye oluusi woosala n'amazima just like olina business yo I'm sure oba olina kyotunda tobuuza customer wo mbu oli wa kibiina ki olumu nero tulina okuyimirira wakati mu muliro nga gwaka
ne tukkiriza nti ebintu ebimu amidst challenge zonna ze tulimu nti twagala enkyukakyuka ebintu ebimu birina okusigala nga bigenda mu maaso. Oleka omuntu n'akola business. Kiringa bwe twogera leero omuntu n'agamba amuli mu nkyukakyuka naye temujja kukola mikolo gya mbaga. Kitegedde tebajja kuwasa tebajja kukola businesses. Obulamu bulina okusigala nga bugenda mu maaso wakati mu bintu byonna ebikola ki ebigenda mu maaso kubanga muli mu nkyukakyuka temujja kugula ngoye empya n'ogamba oli mulalu wateeseteesedde enkyukakyuka bwe tugenda ogifuna naye tolina kugula kasimu kapya tolina kuwasa mukazi tolina kuzaala tolina kugendako ku vacation. Robert Kyagulanyi Ssentamu yadde agamba juzi we shall celebrate every small achievement however small it is tujja giselebratinga abo baagala batulabe nga tuli muki munaku so tujja kucelebratinga those small achievements paka bwe tulituuka ku kyetukola ki ku kyetwagala. Kakati nero tugana ogendako ku vacation n'ogenda mu Hong Kong n'ogenda e Japan n'ogenda wa kubanga tuli muki mu struggle ng'onjagaliza eyo yokka ogato oyogedde ku Canada oba America anti sikula enteekateeka sena ziraba wali ensi gy'ogenda nga womala okutuuka anti lwaki sizoogerako oyinza okundeka sikusuubira genda Canada oba Bungereza nenziramu nenkulaba taata. Anyway, nga bulijjo tubatuusibwako Lugave Herbal Products. Lugave nga bakugamba go wenna atawanyizibwa ekifuba bana yekozesa Lugave Herbal Cough and Flu Syrup ejja kuyamba kifuba senyiga abaana baawumudde bakomyewo n'ebifuba biyitirivu bakomyewo baba nabyo Lugave kano kajja kubakka kuyamba nnyo tebe ekisula era baba baddayo mbasibirire bagende nabyo amasomero agamu gagaana okuba medication naye waka kiwe omwana ajja kuwona alusazi okozesa Lugave Herbal Ulcer Syrup ejja kuba ekuyamba gasanga mu drug shops clinics pharmacy ne batunda ebintu by'abana Uganda eri emitala w'amayanja. Airtel ekugamba nti enjoy extreme internet eya Airtel ng'osasula busasuza emitwalo 9 omwezi ng'otambulira ku speed ya 100 Mbps internet yebedduka during holidays abaana basome balabe bye balina okulaba emyaka gyabwe. Internet eno nungi nnyo gwe olina okumanya omwana wo kyalaba kuliko ebirungi n'ebibi just make sure you limit nti we over controllinga nga gwe ekitali ku TV zikusuulirako busuusizi you have no control. Oteekamu wali ku gundi bw'obanga abaana bakozesa ku TV waliwo option awo mu PG oba walimu kubanga gundi zino smart TV zina option eyo gy'ogira mu Google account so ogiteekamu range y'emyaka gy'abaana bo kati making sure nti byereeta byebijja mu age bracket y'abaana bo internet esinga okukola ekyo ya Airtel ng'akalanga okalabya 100 Mbps bedduka Haji Yasini Kiza musomi wa dduwa tukkiriza nti tuli bantu tulina obutonde tulina waliwo abantu abalina amaanyi asobola okusomera ku dduwa nga waliwo ebikutawaanya n'otereera. We out for now. Sokolindeko olindani sebo njagala bategeeza nti munkubireko ku 0759 4918 tukyatwala abantu e Dubai twagala abantu abagenda okukola mu construction emirimu weegiri abantu abamanyi okukuba ebipande oba kye bayita okuba plaster abantu abamanyi okwokya ebyuma abantu abamanyi okukuba 99s block abantu abamanyi okuzimba ne ba plumbers ne ba carpenters munkubireko ku 0759 tugende tukole mirimo si sente nyingi nga ziri endala waliwo abagendo tuyamba yambako ensonga zezo amanye ebyokuzimba kubanze nzikiriza nti wotuuka e Dubai ebintu byayera bikyuka but you have to have a skill bakutraininga yo wiki emu n'otandika no specifically gine emirimu twagala only professionals boba anti nkugamba bw'oba toli mu kugumu ekyo kyenjogedde tokuba ate tugenda ku traininga bw'oba toli professional mu plumbing bw'oba toli professional mu kwokya ebyuma bw'oba toli professional mu kukuba plaster bw'oba toli professional mu carpenter bw'oba toli professional mu kuba amataffaali 99 tokuba. Uganda tutuse ku level exporting a professional nnyo ndi omuzimbi wa Uganda ayita zimbe Dubai webali bulijjo tuba batwala mbadde sigamanga nze dize wali bakubire 0759 49 18 kati obadde ogamba omuwala oyo
omufumbi wa chai era they are professionals basoma eri osooka kusoma waliwo n'abava wano nga bamanyi nga bamaze okusoma kati ate olaba abasawo bagenda eri nga bamaze okusoma abakugu okitegedde salaamu aleikum